Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Chiwo chimanyi oli musiru. Onoonsonyiwa. Onoonsonyiwa naye oli musiru. Ate owa ebbaluwa. Nakulabulako ekyo ekiwala ne kinkuba Chube n'oseka ne. Badde wali ku sayidi ye. Chube. Nenkubuulira, nenkugamba Chube nze mukwano gwo. Okumanya nammwe temusiima. Chube nga nakulwanirira. Gwe waŋŋaana. Nze ekiwala nali nkifulumya ku day one. Nga nkifulumya nnyumba. N'otijjukanirako n'otibula. Genevieve, omuwala tomukwatako. Ekituufu kiri nti Damali alina empisa embi. Damali ye muntu gwe sirabangako. Simanyi empisa gye yazijja, simanyi mutima mubi gye yagujja. Simanyi. Chube, kyokka wakalaba Damali nti muntu mubi. Wakamulaba nti alina empisa embi. Gwe tiwokiraba ekyo ekiwala. Ngale wekindaba bulabi naawe kikiruma ate ekyo ekiwala kyali kyegwanyiza n'ejjemba. Naye gwe mbusiru bo nga tokiraba. Nze nensalawo nkubeere ku lusegere kuba nakimanya munnange era bw'atyo ningamba nze siva ku lusegere lwa Chube. Kyonna ekituukawo mbeere nga nkulwanirira. Naye n'osiruwala n'ogenda ne Damali. Otuuka otya okugenda mu maka gago ng'omusajja n'akubalira ennaku nga bw'alina n'oli omuwala. Oli yasenyuka enviiri n'ofumba naawe. Ate siina nze Chube bwe nkakasa nti oboneredde. Ekituufu kiri nti Genevieve nkwetaaga. Wentuukidde okukubira wallahi mbadde simanyi nti osobola n'okujja. Wentuukidde okukubira amaka gange ngeetaaga. Tusale magezi, eno si yessaawa ey'okunnenya. Genevieve tusale magezi tulabe nga nzirayo maka gange. Chube, okimanyi nsobola okukola buli kimu ku lw'amaka go. Naye nina ekinnuma mu mutima singa tewakwata genda kulalasa musajja wange wakiri ekiwala. Buli omu n'amanya nga bwe nnina omudinka ng'omusajja we yawanvuwa simanya nkugobye ewaka. Genevieve bwali butamanya like nali siina gyenzira nga nnonya nange kyembanyonnyola nga sikimanyi. Kati wali oyagala nze mbagambe kati kale obadde oyagala nkole ki? Ebyo byonna tubyerabire. Let bygones be bygones. Tutandike chapter empya. Please. Kati oyagala tukole ki? Yogera nze nti ebyange obimanyi nkolerawo. Njagala tugende tujjeyo oyo omuwala mu maka gange. Nze kye njagala kulaba nga amaka gange gazze mu mukono gyange. Mukube tukole ki? Kyonna kye kiri nze namukoowa dda. Obudde buweddeyo sikyalina budde. Chube, nkubeererawo ku luno kukakwakulizaaka. Saagala oŋŋaana ekikuba. Luli ekyo ekiwala twali twogera nakyo nga njogera nakyo naye nga kirina engeri gye kituweewulawo tuti negamba kankiwe ng'oŋŋaana.
singa namukubirawo singa akyali mu maka gwe kati tumulumbe tukube mukuba afulume ate webizza backfire tontekamu ate si bwe bakoze emisango anti obwe busiru bwo kale tugende Chube tugende Genevieve nze Chube nkubulire nze munayo ntama Linet, lwaki tokwata simu zange? Lwaki oneyisizaako bwotyo Linet? Nkunoonyeza ekyalo kino kyonna kyonna mbuuziza abantu nkuteezeteeze ku bukali akakubo kewammwe sikulaba. Amasimu togakwatirako ddala ndowooza onotera nakunteeka mu blacklist. Kati Victor nga sikwekaza sooka ombuire nze naawe twogere ku ki? Linet, kyogamba tewali kyakwogerako ku nze naawe? Twogere ku bawala enkulumuluutu gye nasanga ewuwo, twogere ku by'okunnimba, twogere ku by'okunnimbisa bazadde bange, twogere ku kimu byonna. Linet, ebyaddala y'ensonga lwaki mbadde nkunoonya era twogere. Olaba ensonga ezo mpanvu oyinza obutazitegeera. Mpanvu zitya? Zitya? Linet, ebbanga lyange lyonna mbaddewo nga ndi singo. Nga ndi musajja ali singo ng'ebyabakazi nabivaako. Okitegeera? Emabegako awo kale. Emabegako awo nagezaako okunoonya omuwala gwenyinza obeera naye. Mu mbeera eyo ne njogera n'abawala abo ababiri be walaba. Kyogamba gwe wali weekubira kalango. Kaali kalango nti olina kwekubira kalango. Anti kankunnyonnyole mukwano. Kati bwe nayogera nabo naye nga ndaba ebirubirwa byabwe si bye byange. Nga ndaba bye baagala byawukana ku byenjagala. Ne mbavaako. Okitegeera? Kati nze ne mbivaako. Kumbe nze kyesamanya nti kye nasiga kyaloka. Kati baba wala ndowooza bonna bagamba ebigambo byange ne babyagala. Ate nga nze nabavaako. Kubanga nze mu butuufu Linet we nakulaba saddamu kulaba muwala mulala yenna. Era gwe muwala gwe mbadde nsibidde. Sokolekaawo. Tewaddamu kulaba muwala mulala. Teri. Ate bwe nasangwa ng'okwese wansi w'entebe. Artistiko ye yatuuka osobola okuŋŋamba nti yali tannakitegeera nti namukyawa. Kati sooka onyinyonnyole oyo gwe nasanga ng'omukwese yobwo obuwala obujjawo bw'okwekanga kunanga kalinga n'ekiyenje. Okitegeera? Kati olaba akasoga kaakako kona kalinga mu nnyungu. We nakakwanira wali okateeka wa sooka onyinyonnyole mu ntebe kaali kakolayo. We nakakwanira nakasanga ku pate nga kambadde bulungi nga bakakozeeko make-up. Nze nga sikamanyi nti nno kakola ki? Kabulaaka kona tekategeerekeka. Okitegeera? Bonna kasanga ku kyalo nga tekeekozeeko waawe we naggweramu amaanyi era ne nkavaako. Kati we wajjira kaali kazze waka era nga bwe nkunnyonnyodde nti bo bwe nabagamba ebigambo byange baabyagala. So nga ate nga nze nali nabavaako. Njagala onnyonnyole bulungi. Anti Linet. Nina gye sitegeera. Omuntu nga wamukyawa wali osobola omuleka ng'atudde walina otutuula n'enyingira n'oŋŋamba nti munnaaye ono twayawukana naye ye tannakitegeera. Kitegeera? Kati ekyakuleetera omukweka kiki? Kitegeeza waliwo ensonga wo wakati. Nedda ekyo kyennyini kye nakagamba akakawala nakagamba tuulaawo mu ntebe tuvaawo. Ne kagamba mb'ojja kukakuba mbukaakutyo ojja kukakuba. Nze nakagamba oyo mukazi wange yazze. Ne kagamba nze kanveewo neekweke. Kekeekweka nze era nakaleka mu ntebe nenzija nkuggulire. Kati akakasoga natukavuddeko tudda ku kana akalala akatini. Kaale bannaye. Kakati Linet wetunuulire mu butuufu. Nkuteekeko kali eri kampiki. Nanti nange mpulira katonswaza. Sisobola naawe. Artistiko singa nkompitinga n'abawala abategeerekeka. Ekyo kyoga naye kakati natoswaza. Sisobola kuswaza. Kati bazadde bange nzireyo nti obagamba nti munnange omusajja gwe nabagamba gwe ngenda okuleeta byalemye. Ate byalemye lwaki? Tebinnalema maama. Olw'obukazi obutategeerekeka. Tebinnalema. Nze kyenkusaba kikino. Mbadde nkusaba nsonyiwa. Ebyaddala nze obulamu bwange sobola kuteekako obwo obukazi ngayo ne bw'obugatta bwonna bwonna tosobola kufuna haafu yo. Kati lwaki mba mbukuteekako?
nze kye mbadde nsaba mbadde nkusabuddemu ndowoozeeko ensonga zange ozirowoozeeko bamuzeeyi tobagamba nti oba olina bye wanzuddemu okitegeere ate tuli bantu no one is perfect baby ezo ensobi zibaawo nsonyiwa naye kaakati nabejjako era nabagamba tewabaawo embwa eddamu okujja ewange bonna nabasitopinga wandibanga ebyo by'oŋŋamba era byoddamu era n'ogenda ewaabwe n'obagamba sisobola yadde ne bwe mulengerera eri nzizaayo emabega oba n'empeeta ppanya sikuliima bwe nze kye mbadde nkusaba bamuzeeyi era ekyente ekyo kyo kibeereko mukwano tebakivaako ente tezikyaliyo nedda tekisoboka lineti tekisoboka maama tulina okukola tezikyaliyo nze nange sobola bwe kukwata birabo byange mbiwa omusajja nga ggwe atategeerekeka lineti ntegeerekeka kyenkusaba nsonyiwa maama ekyente bakisigalewo ngenda kukuwasa ngenda kukuba embaga mankubuula ekyalo kyonna kikole kikiwuniikirire mbadde nkusaba oddemu okirowoozeeko kale ngenda kirowoozaako lwakuba nange siina ngeri gye ngenda okuddamu okugamba bazadde bange nti munnange bye nabagamba ate mbisazizzaamu kati kye nina okukola era kulwana naawe ekirungi tewali kye baategedde zino ensobi zibeeramu mukwano okitegeera mukwano mubeeramu obukko zibeeramu mukwano naye tomanyi kyozannya nakyo nkitegeera maama nkitegeera kikwano tomanyi kyozannya nakyo mu kusirika n'obukambwe mwebuli nga wanyiridde nnyo leero bannange olinga omuni ogugudde mu mata totandika Kyuba ki ekiriwo? Ndi bulungi. Ye muula ndi bulungi kozidde. Ndi bulungi. Nabaddeko ewa muganda wange. Nadde nze mulabako nga omanyi badde siriiwo. Badde okimanyi si kyo? Ye mbadde nkimanyi. Nazze mulabako bali bangambako nti nabafuna omukyala omulala ng'ogenze. Nabitegeerako ebyo. Naye nengendayo omukyala ne musangayo kikasi kirungi nsalawo kimanyi ne mulaba nangamba nti gyali ali bulungi mu bufumbo bwe naye ate ng'alina ebizibu atalabika bulungi si musanyufu n'akatini ngenza okwetegereza okubuulirizaako ku buzibu bw'alina nga mpa obuzibu maama baŋŋamba ogenda n'okumawo era tebakulimba mulamu naye saagadde nnyo osale gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi era ky'okoze okumpita ebbali kirungi era nsiimye naye mulamu nze we nagenda ne obulamu obumanyi mulamu obulamu Kyuba njagala ombuulira amazima wakomawo ng'ozze kuyambako naludde mbu wagamba mbu wajja gye mbakuyamba ennaku 7 ng'oswala ennaku 7 kyenjagala okumanya okuva mu ggwe njagala oŋŋambe nga tonkwese Kyuba okimanyi nkumanyi ebbanga lye wandaba kuba nnakulekawo si bwe kiri kituufu omumanyi bulungi kati nkusaba ombuulire nga tonkwese Kyuba amazima gali nti wakomawo kuyambibwa ng'olemereddwa oba oyagala kweddiza musajja wa mukazi mulamu omuntu wagenda n'afuna ebizibu mbadde nsuubira addukira wa mukwano gwe nze mwami Jemba mukwano gwange ate mwami wange kati so nasalawo komawo eri mukwano gwange antaase ambudabyeko Kyuba aye tonfula mwana muto nayogera ne muganda wange omulala nagamba nti yayogerako ko naawe nakugamba akutwale akuwa omuzigo ewuwe Kyuba n'ogaana kakodyo kyakali emabega w'okuyambibwa kuno n'ekirala ennaku zaaweddeko lwaki okyaliwo mulamu with all due respect sigenda kwetooloola sigenda kukola ki ngenda kwogera bino ebigambo nga nkuwa ekitiibwa kyo sigenda kusobola kuva mu maka ga Jemba ebyo byogamba mbu ennaku 7 zaaweddeko mpozeko ng'omwami wange Jemba yazze nanneegambira mpozeko ng'omwami wange Jemba yazze nanneegambira nti Kyuba enkukooye lwaki omusajja mumwogerera Jemba mwana muto Jemba mwana muto Kyuba enkolagana ki gy'olina ne Jemba mulamu tugende mpola Jemba mwana muto ye tasobola kujja nanneegambira nti nno Kyuba eva mu maka gange Kyuba okimanyi nti nno mukyala Jemba
ali ewaka alina olubuto. Nekitegeeza ki naffe tuli bakazi? Kyoganza saaddufuna. Tosobola kugenda n'ejjemba kale muba muwulira nga mukyeyagala ne munakuza ebbali. Ng'owulira ng'amaka ga munno omuli omukazi okimanya alina olubuto gwe watambula n'ova. Bw'owulira weeyagala ye? Mulamu, badde nsaba teweekooye. Kubanga nze najja mazeeko era nasayininga kakati mukono nange nazze mazeeko. Kale. Shube. Nakyaliwo. Ogenda kwawula ekituufu kye ki? Wajja wajjemba kuyamba, wajja wajjemba kufumbirwa, ate neggwe nawe weebereremu. Omwazi omulungi bw'oti. Olina otya w'omusajja? Gwe njagala. Gw'omanyi nti nno yawasa. Gwe njagala. Ki ekyakutwala ogwasooka? So nno abawala we bati sibalabanga. Olina buzibu ki Shude? Simanyi Shube. Mulamu, neyanzanya obuddewo naye mbadde nsaba ngende. Abasaadha balimba nze bankoberanga naawakana leero mwagenyi. Bye balesewo. Tukola bagaya. Ndidukira nti olunaku luno lwe wankoba nti ndeete ki? Ndeeta ebintu. Ndidde mukalina nga we wankoba. Naye mukazi gwe nze nagamba ebyo byoyogera sibitegeera. Kati anti tobitegeera naye naawe okimanyi bulungi nze naggambirawo ndi musoga. Ekyo ne ndowooza nti ekyo twakikanyako. Kati oba oli musoga ogenda genda buli muntu omukuba lusoga? Yogera Oluganda tolumanyi. Kale, kis fine. Nze ndi muzungu gwe owulira buli kaseera nkukuba oluzungu. Ekindeese okugamba kye kino. Kuba obwedda nkunoonya. Olunaku lwe waŋŋamba nzijeewo, nzije n'ebintu byange, nzije n'ensawo lwe luno. Era ensawo ngireese, ntuuse ku mulyango, ntuuse wali we waŋŋamba wewooteeka ebisulumuzo nga tebiriiwo. N'ensawo zange nzireese zonna. Era mbadde ntambulatambula kwe kusanga wano. Tugende onzibulirewo. Naye mukazi gwe lwaki tonneesonyiwa? Lwaki tosooka nondeka n'obanga atamumanyi atandabangako? Lwaki tonneesonyiwa? Lwaki tondeka? Kuba gwe kennyini kwegamba oyonoonye buli kimu kye nabala okuva edda, oyonoonye buli kimu kye mplaningidde ebbanga, oyonoone buli kimu Katonda bulijjo kye mmusaba okufuna. Mbadde nkifunye kwegamba mu kaseera bwe kati akatini kyonna kyonna ne kiyiika ne kiggwawo because of you. Lwaki tonneesonyiwa? Sooka oleke. Ninze atawulire bulungi oba by'oyogeire by'otatereeziiza. Weida wano wanoonya wandi bubi ng'oli mu kunoonya wankoba nti ninze ndina emikisa gyo, wankoba ati ndina emikisa. Era ku bintu byonna bino by'oli kunkoba be nayo noona bizinensi biki era wadde oli kunoonya nze nkuyambe. Wadde oni wekutandika mbw ati nayo noona emikisa gyo, nayo noona ebintu byo byonna byonna. Ekyo kye mbadde ngezaako okukugamba. Kitegeera gwe kennyini gwayonoonye buli kimu ekyange olw'emikisa gyo gy'owozaawooza gye wampadde. Muna kankubuuze gwe olw'okuba olina emikisa mingi Katonda yakukwata n'akugonnomolako, gwe nga bwe yagikuwa naye bw'oba waakugiwa muntu bw'ogikwata n'ogiwaako n'ogigonnomola ku muntu. Ate waŋŋambirawo nti oyagalako mitono era singa wali oyagala mikisa mitono nze jjo ekyo olina kirabirawo naawe, ekyo olina kirabirawo. Mpaako ogumu ogusooka leero, ogulala ogumpe omwezi ogujja, bw'otyo emyezi giddingane bwe gityo ng'ompaako gumu naye gwe buli kimu n'okimpa mpawo byonna byonna ne biggwawo byonna byonna bye mbalidde ebbanga. Muna neesonyiwa nze kye nkusaba kitegedde. Never sleep, never stop.